Chogamba ya mentoring abana abo banji nyo era bobola abantu banji nyo betuina bakazibwe bonna omkuru ona kuzo mulimu munene nyo. So of course nga a legend, a veteran in the game twamubuziza ko kumbera yaba presenter nga ye how okudayo okusoma kikye kya musomozeseza era ku mutindo gwa ba presenter bali ku market right now achogera coach how are we getting better and how can we get better anyway. Okay. So nga ye abanyi bagambe liso lyo mukuru ewaddugala we walaba katubalekere ne mbozi wetu batutandikira olunaku olwencha mukama batukumire yoga yoga Moses Kalule. Happy birthday to you. Happy birthday. Ah, you didn't come. Samaduka, samaduka. Ku mutindo gwa bannamawulire. Gwa graduate nze. Ogulaba otya? Amawulire nga tukoze kyonna ekisoboka ogatumbula mu ggwanga. But wekiri nti government nayo kenyini erina okukuba mu torch. Because nze ntuukiriza ekyange kye nnina okukola mawulire. Kwesanga bannaffe abasinga obungi bayoleddwa batwaliddwa naye nga bayimiridde ku mazima. Bw'oyogera amazima ennyo olalaba nti olinga avudde ku mulamwa naye ng'ate amazima kutugalabye nti bannaffe babikoze oli najja ne bamukwata gavumenti ojule sometimes yeewerera ebitongole by'amawulire kati okusomoozebwa okwo kw'amaanyi nnyo toyinzaga nti ekisaawe kigudde wabula ekisaawe kigwendo gambira nti nno kigwa wabula abakivuumaganya abakiyingiddemu obuki abakiripira obulipizi oli n'agula smartphone n'alowooza nti afuuse munnamawulire n'agula omukutu gwa TikTok mu buliri bwe mwatudde oli atudde mu ddiro lye n'agula TikTok YouTube neyita mu ki munnamawulire naffe njagala nnyo okunenya abasajja bwalaba nti bali mu byobufuzi n'otegera omuntu alina YouTube channel mubuuze who are you ampita like wetegereza omukutu gwe gutambula gutya naye gwe n'okola omukutu gwa YouTube leero wefudde munnamawulire bw'omala ogukola n'oyita omuntu ow'ensa bw'omala omugyako enkeera n'ossaako omuntu like ata avumiriza ekisaawe kyaki ekyamawulire so nja kukubiriza gavumenti abavunaanyizibwa baregulatinge TikTok oli okugigendako jasi yeetaga ssimu ye yokka YouTube okugigulawo yeetaga ssimu. So bobango sasa okuyingira mu kintu kyamawulire obere munnamawulire atuukiridde eddembe ly'abamawulire oloza lirina kubanga kye kiina okukolebwa abamawulire okufuna eddembe lyabwe ne side zonna okubanga twali ekosi wenkanya webuli well tuze tulaba because nkoze research era ngeza okukola research kinamawanga agaakula wesanga nga waliwo okunyigiriza bannamawulire naye ate bwegusukka eno ewaffe mu Africa Uganda kisukka nti gavumenti yo ne bwoba ng'olina mazima ogawandiseeko olina story gyogenda breakinga